Jennifer Nakato w'emyaka 36 omutuzi we Kanyenya alumiriza Jennifer Nakayigwe yapangisa ennyumba okumukkakkanako n'omusala obulago n'okumulumaaluma. Kati kankuzeeyo Dog City. Omuwala ono tumulaba mawulire ga Bukedde n'emboozi gye ntaddewo. Nga asaze landiroodiwe ensingo. Ayagala omutta. Kati gwe olina omuwala poliisi tewategeerako nti omuwala ono bamunoonya. Saategeera we yamala okola emisango egyo. Looza wayitawo emyezi ng'ebiri n'afuna nze. Oba ng'omwezi. Ebbanga eryo lyegoba mukubayo gundi eyiseeko mwaka. Ate nze namufuna mu December awo. Ate nange olaba kati wayiseewo emyezi nga mmekanga mukaaga awo. Kati kitegeeza wali mu myezi ena awo. Yali alina ekitaka we yapangisiza oba yalina gye yali oba kugamba byonna alina gye yali oba yali mukono kuba iyo soli ezo zonna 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 mukono we wali amaanyi. Kyobala aba afudde wagamba bw'ati mbu aba afudde mbu omutwale mukono mubono n'obikula kulala mu baba mumanyi nga bwakugamba naye katagamba tino wano we waffe kuba yatwalako ne mukono mulabamba ne mukama atwalako ke wa magoli we mukono ne bakyali bange tuvimbemu demu ya Ghana yakutwala mukono kulabamba kulabamba. Omwala ono yali yetunda. Omwala oyo yali yetunda. Wawo gamba la bamba nze ndi we mukono. Mbategeera kyotegeeza. Mbuza lwaki? Yatwalako ku best nga best we waffe. Best natete. Ebisega. Akutute ku labamba akutute ne ku best. Ale n'ekirala. Wa kuchawa. Akapiro yambala kampaka. Akapiro yambala kampaka. Yaina kivaibu ky'okutabukira awo ng'otyala okutya kale. Nenga olaba osooka kuba n'okata nenga akalina vaibu eyo nekakutekamu ensi y'okutya nga n'oba w'amaanyi otya. Akapiira ngo kambala kukola ki? Okuzannya. Nga w'abanyiize. Anyiiga. Wanyiiga oyambala akapiira ku mpaka. Awo kiba kimubanja sexy. Kati ate awo. Enolutu esooka ogiraba. Omaliriza nga tovudde ku lulimbi. Neddako bw'otyo okiwulira ekyo. Neddako bw'otyo. Ogenda omuvaako ng'onywa amazzi ng'olina kamunguluze nga tosaana fuluma wabweru ng'ofuluma wabweru sanga 12 akasana ako nga kakunyumira. Yalina obulamu bwe. Kati sebo. Dogisite byonnyonnyola. Olinga agamba nti kasita omwegattako waliwo ekikuyingira naawe kuba sebo lutu emu bbiri satu nyanga tovudde ku lubimbi. Kati gw'amanyi oba ogaggyeewa. Kino nsabye busabi bambi nkigamba abantu. Bannaye buli muzadde. Ali ku pulogulaamu eno. Buli muvubuka ali ku pulogulaamu eno. Kyekyo kyonna kisaanotwala obulamu bwange. Naye mbasaba pulogulaamu eno. Eitasa kugwanga obanga mazo vvaawo kuba nze ndaba kino ekintu. N'okyeggyamu gw'oba toyagala. Ogezaako kibushinga abantu bakuyambeko naye gw'oba toyagala. Kati ky'ogamba alinga gwe yakuteekamu ebizimu we omwegattaka alina empewo z'akuteekamu. Akuteekamu ebizimu kuba engoye zo wazitwala. Yateekamu ebizimu ne jama yasekera mu lujja okumala edakiika nga 7. Sawa namba. Sawa n'okusoba. Nengera kudduka n'enkomawo ne musanga ng'aseka nga awesa ati omuntu jama nvubuka mulungi anyirira anko. Jama naye yakwatamu. Jama teyakwatamu. Naye nagenda ng'eyo ku gundi mu zisituwa. Simanyi kyabaawo kyenze sooka okugamba abantu. Nze simanyi kyabaawo naye basigalako ko nga basigala oluma n'agenda. Alabika jama yakwatamu. Waliwo sitoli endala. Ave mukono. Uya nzita, uya ngoba yantuusizzaako bino. Poliisi Naggalama yabiyingiramu n'ekwata Nakayi wabula Nakato anoonya bwenkanya tekuba akyalumizibwa. Tosobola kuddayo, sigala wano ng'oli mufu era gwe wafudde dda tolina gy'olaga naye okutukonkulidde.
okutunkuli delanga bwe yekomba no musayinga bwagumira polisi enagalama yamlagidde amenye omuzigo byasanga mwa bibatwalire wano sente bwakanyenya abudala busulwa azine basala kofulo okugula oluggi nga kibaweddeko olw'ebintu bibasanzeemu mubaddemu akacupa akasaanikiddwa nga mulimu ekifaananyi ky'omusajja n'obubaka sente bwasomye ogenda kumpasa onyanjule nze nzeka nzawulira nzize nga nze kutasaba nange okiwulira ekyo naye nze nga nze ndimugezaako fuluma mwana yanteeka mukacupa ndi mucupa mu bucupa bwe yabeeranga nabo walabangamu abasajja abalala babeera batya agamba akola abo kali kalaba kafaananyiko y'omulangira agenda osooka angeri akozera eddagala yalivumbudde ayabagala emirimu atunda pulasitika ata mingi mirimu gyabanga mingi atundamu pulasitika akola abo ate mubakola ebinyeebwa bino abantu bye balya kogambanga bingi nga bwe bufaananyi bw'abasajja bw'olaba nga bwe bufaananyi bw'abasajja bw'olaba bwe bufaananyi kabaamu takukkiriza kalabako naye nga goba okalabye naye ate gwe tokirowooza nako kuba naawe aba yakuwenza yali annina wasolo gwenze yali annina nga kyenjo nga kyayogera kyenjogera ne vidiyo genda ozirabe Dogsite Chagula chenjogera kutiko. Kansoke ngende nonyereze bulungi. Gero nonyereze. Ngende nonyereze. Emboze nonji wanike bulungi abantu bajirabe bajitegere. Talimbuza lwachi. Lwachi. Gera kutiki toko yange nkaddo olabe bulungi toyina shota manyi. Olabe bulungi ngawe binatandika. Katabirimu. Ochuli lecho. Kubanze mukujja. Nasoka na firwa muntu. Mukujja mugulamu bango yo muwala. Ya sala mu birozo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonne zettaka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meerere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 9-3-3-6-8-5-9 A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabi obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel, Be in the Know. Ngabuli jyotu veda wakubanga tuwa updates zenja ulo kusinzira kubichi ebitambula Mugwanga, Uganda. Unakuruwa lero eno life story jyotulimu. Life story ino, walo mwana mulenzi ya kede kumachia. Na wilanga ansindikira message, ansindikira ankubile simu ngangamba. Ine mbozi jayagalo konyumia. Emotisi enza no kutuwa lobula mbwe. Mwana mulenzi ono wamita Dog City. Emboze eno jola ba, eriwa no kusaidi. Ya mwana muwala yali ayagala okusadda akalandire diwe Dog City enemboozi ye akagiraba mu wiiki ng'emu emabega agenda okuzuula ng'omuntu ono yali emukusaddaaka ate yabaddenga naye eno poliisi emunoonya naye kennyini nga yawenga yagamba mwana muwala ono agenda akuŋŋaanya emizimu gy'abantu ab'enjawulo ddala abasajja kasita omusanga mu takisi oba bbaala akukwana gwe kasita omunywegera oba omukisi ng'oba omwegattako awo ng'akukuŋŋaanyiza edha oyingira mu chupa edha akukola byonna byayagala oba akuteeka mu kidiinidiini kyasaba so tugenda kuba tumukubirako Dog City ono atubuulire emboozi eno nga bw'eri ku simu olw'ensonga nti ebyomusisinkana direct akyalimuko okutya nyongera obajjukiza tubatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited bannaffe bano nga bo ba real estate ate gweyagala ogende Canada ne tugamba African Canadian Convention presents a global conference egenda kubeeramu mu Septemba nga woolabaawo
So I got ogendo so ofuna invitation yo mwaka guno no bango tambula atene Haji Yasin Kiza ye musomi wa dua. So katugenda musimu ya mwana mulenzo no Dog City akunyonyole bitya ebiri mu kibuga Kampala obenga osobola okwetangira bigwamu ali nawe yabigwamu otegere nti bakuyunga. So tugenda kwa tumfuna ku simu Dog City ono. Trace teka ye simu ye. Hello. Hello. Mukulu jebaleko. Kana jebale. Esawa eno oli live ku mpewo. Ensi yonna kuwulira. Iye. Awo ne songa ze wakedde n'osindikirako ku makya. Iye. Era nenda bane ku mboozi ez'enjawulo osobola okunyonyola abantu nsonga kyezo. Ensonga ezo za muwala. Bamuyita Kereya yenya lye mmanyi nze. Yalabikirako ku Bukedde TV. Ne SB4 Media. Emboozi eyiseeko ng'omwaka. Yesebo. Ne mu mboozi yange eri bweti. Omukazi oyo we yava eri okukola emisango. Nze naye simumanyi. Namukwanira mu takisi kuba nze ndi mutembeeyi. Yesebo. Nali ngenda kukolera. Wano emiti ya nawe we nalinnyira naye nze namusanga mu nangamba ngu ava Kampala. Walinnyira wa? Nze nalinnyira miti ya nako bamwe nali nakoledde. Yesebo. Kati ate ye yali mu takisi mu drone. Kati ne nyingira n'ebimaali n'ebiveera. Ne munajja n'atuula. Ne tugenda nze ngenda sula mubende. Awo nga waliwo awo toto ye mubende awo. Wali ova miti anango dda mubende. Aha, ngenda sula mubende. Kati ye nga aliwa. Wamusanga mu takisi oba? Namusanga mu takisi nga ye mwali. Kati mukutuula wano batusettinga mu kati adda ku side yange. Nze nali nsoose okuguna omutto ogw'okubiri okuva ku driver. Yesebo. Nga gyerali n'ebinago byonna byonna ebintu byentunda biki. Kati nga n'omuwala atuula. Kati nga tetu nasimbula wanga manguli ayoko okugonja. Ne soda oba oyina ssente. Mugulira soda ne gonja. Nga gwe mulundi gwe ogusoose omulaba. Gwe gusoose naye nga muwala mulungi. Naye nga abuzaabuza alinganga muto alinganga mukulu. Yesebo. Kale nga obulaba gatagatta obwongo gwe lulaba nga naawe olinganga nakyategeera bulungi ye. Musonga emu ng'endala. Kubanga ekikubuuzisa ekyo ndo gwe mulundi gwe ogwali gusoose omulaba. Neewonya omuntu aba alinnye takisi omulundi ogusoose okumulaba okugamba nti nguliraayo ng'aba akwemanyiza mangu ate nga muwala mulungi. Ngamba kati awalina kisenti ye ey'oluzungu gye yakozesa ye. Naye ng'alaga mufe abalasa tulina tulaavu kuba nze ennaku obudwedi ku mutwe. Kati ng'alaga ffe tulina tulaavu okiwulira ekyo? Nkiwulira. Ne nsirika kuba nze ndi musajja abeera ize nnyo we basazeewo okusirika. Ne tugenda kati ebyalo by'emubende omwo ng'oyitamu byoyo tebirimu nnyo tawuni ziringa olaba Jinja Road mu tawuni yeebaana eyo babugembe beenyirira. Kati zo zirimu ziri tawuni zo tezibadde zinyirira nsiko ku tawuni bubanga bwa byalo. Kyokka nga main egendera ddala paka Fort paka wala. Kati awo sijja kulwisayo eyo. Demu oyo naaviiramu oba bayitawo mu kyenda. Mutundu bulya. Kulwe mubende abamanyiwo bamanyiwo. Bakuwulira. Awo mu kyenda awo sadi zaawo waliwo akazikiza nnyo saawa nga nnya ez'ekiro oluguudo luliko ebinnya saawa nga nnya ez'ekiro balutiisa. Kutandikanya awo mu kyenda waba watiisa demu yaviiramu. Nangamba eno yewaawe owulira. Mpulira. Naye ng'alaga ne waviiramu alaga tamanyiwo kuba nze ndi mutembeeyi mbamanyi abantu. Saakifaako nze ngenda nensula wa? Mu hoteri. Kati nasula mu hoteri awo ekiro nankubira essimu. Demu nansulira ddala mukwano. Ekyengereza wano we yakugamba omugulireyo ku gonja oba ku byokulya ne namba y'essimu mwawanyisiganya. Namba yajija mu ssimu yange ngambye mufunireyo ku mirimu. Mukubire. Okay. Mirimu nga ki? Yali agala nnyo botikisi. Kuba yangamba yakolyako yawahamu sanya kugundi wano ku bizimbe bye naye nga ayinaka luumu zine zibe emu. Ezitundamu bujuisi biki nga ngamba yakolerako awo. Naye nga ye talina simaati ayina mapensa. Kati ninde ne ngamba ono muwala lwaki akubidde essimu ekiro.
Nenchi amu kubanga ndabala anizo bali mu blog na blog ninga ngabuse. Mm. Last to mwalo kuvolo. Mm. Ni muagala. Ulira. Nkuulira mze. Mm. Kati kati mu muagala. Mm. Kanyetogera ko inaku ngabili ngatogera ku simu. Mm. Ngoli mubenda awo. Ndi mubende mwenkolera. Mm. Kati mve mubenda alo bayite change ojo. Katonike change ojo. Buli bubili ne chegwegwa. Mm. Chenjo jene chegwegwa. Chegwegwa nalinji ulideko. Ah, kati nkolera mwao waliwo batolo. Mm. Ulira. Mpulira. Nima nkubira. Kulunako olo kubili echiro. Mm. Akubile simu. Mm. Nga mugambi ya manja gange, na yenga taga mpita. Wa mugamba gwani? Mze Dogo City. Dogo City, gego? Nenga ya mpita papa. Na kuhita papa? Eee. Hmm. Kashi? Eee mu? Ula kuro kumiri, na damu na kumesimwe chilo. Na isa dize chenjo jo. Kuhulira. Nenga ino mkwano munchi. Nangamba? Hmm. Kuli omutima kwa gala kulaba. Hmm. Kona ange nange chichimu, uchuli lecho. Mm. Kuma zika manjija kala isa mubu isa, uchuli lecho. Mm. Kume chindu cheninya chinene, si manju, si chimanji na kuo. Kwa kala isa mubu isi, one night stand yo yungere yo. Aha. Ok. Kati mbele, mvaye njije kampale chilo. Mm. Zema kuma uninya nyo sinotulaka, kuma zo zibazala isi. Mm. Vila mwe usega mfata zugu, baka natete nze sula mchigaga. Mm. Kati? Mbela wena tete. Juki kaliluwe na fuka lwa sandi. Hmm. Kubaze kuma ulu wa mkago lwe sandi mamu mchibuko munga langi nne ya gala kongo mtu. Hmm. Demu ya jira kusande nga alinya drone inge muleta. Hmm. Kati? Alinya ne boda. Doni ya mtu ikabusega. Hmm. Nenga muwano mkujae. Hmm. Aluwa wanza notuwa isawo msafu, wanza nukutuka kusanga kumyo kwe chilunga na inga yasi mbide kumacha. Hmm. Eee. Echitekeza ya gamba jano musubira. Ne. Gane distance kili jori omutembe yojimanyi. Hmm. Wanji? Ne distance kili jori omutembe. Eee. Ojimanyi. Zemambi manyi. Chitekezo mara musawa wezi chia jinzo kubanga ntuseko. Aha. Hmm. Kati ya gamba jasawa meka. Yangu vila sawa sari zoku macha nensinika nesente. Hmm. Ne transport money ya musaba. Ya musaba gumu chitundu. Mm. Ngo musindikira. Mm. Nembera maone simula ku nyumba uchegere cho nga ya muvubuka ye. Ne we settinga. Aha. Mm. Kati omulundi gwe yajja. Mm. Kati omulundi gwe yajja. Gogukanga gwankanga. Ogwasoka. Ugwaso kwanza okwagalo lipamu oba kwata mu style na gwankanga. Mm. Demu ajja. Mm. Aina kabaga ke nengo ye. Mm. Nobuga towele chinigira na kazi ko ka baby ndunya. Mm. Ate nga demu anyirira ku ngulu. Mm. Omutima gubera omunenge ngeje ngo mutu abira ku media eh. Mm. Okufuna mu okutya ku bintu byozola bakunsi eh. Esebo. Mfuna mo kutia. Na tunulira ati naye kata nayogera. Mm. Yankuba kiss. Mm. Omaida chika nga bibi. Mm. Leo mwagwa yagwafuna okutia nango mtu nefuna okutia nembango mtu atandise. Arandisa atya? Nembango mtu atandise obokuwa kukisa atakubanga kukisi. Soko leke ogambe yaja na nigina. Yaja. Mm. Boda taxi ya mteke busega boda ne je busega le mleta pake na tete mchigaga. Mm. Ne muyantuka ko. Mm. Obude nga bugenda kuziba. Isaze tasa ya kujukira. Mm. Muyantuka kati nga demu. Aina kasao. Mm. Mulimu baby engineer. Mm. Nengo ezeno obugato wene mulimu ne chinigi nao. E chinigi na chilicho ite chinigi ne byaddala. Mm. Balacho mwe chiri. Mm. Bagaye olodi modo siwe waba demu olodi modo. Mm. Na yenga ato mubili kuogera bilala ne byasitudde bilala. Mgala yenga anyirira. Mm. Nenga demu uyayingira mu nyumba teyayogera. Mm. Ne kuboda. Mm. Teyayogera. Mm. Yayingira natula. Nzene sigalo wa boda nzene munyiga mu lulimi lwaffe. Mm. Ne tutese bbeye nunje wa boda nagenda ne musanga munda. Mm. Enyumba yagitegeera atya.
Kaja onage, omuzize chibuzo nange chestamanyi. Kuba ole mizige bilo, ogwale gwale mugule. Naye nga ndi maso ewaka. Maso zino luwo mukati walo maso walo nyumba linganga ya family. Yesebo. Kati awo wetu lindira. Naye yayingira munda. Baka munda. Etegeza yayingira mu nyumba, ngatakulabyeko najo ovuddo batomulagiridde nti omuzigo bakate. Anga simulagiridde. Yenga alinga ali ku remote. Kalinange okugenda tena nalabira kuvuga tobwe. Nange ne nyingira omulyango ati mutuka munju. Cheyo gena kigambo na kimulla sitanga mfukamira kutakalya ensi lino. Naye yankuba kise tumaida kikanga bbiri. Omwaja ngene gifuna okutya. Ng'omuntu atakikolangako. Momenti eyo oba ogimanyi bulungi ye? Kitegeera. Naye jemu nambuza awo teyambuza nga mannya. Nambuza kati ng'o kamanyi kalina ngamu accent y'oluzungu eno kyebayinza erasi oluzungu luno silwagala nnyo nga nze omuntu naye nga ndumanyi. Yakagamba kaali tujja kunoonyeza ku mirimu otandika okukola ki okukola. Owulira? Mpulira. Nambuuza muli bayimbi? Kuba nsife mu nyumba yaffe waliwo ekifaananyi kya leediyo kiri kyetwamukuba obukubi n'engalo. Ekiwange weekiri ne tumugamba ffe tuli bayimbi okiwulira ekyo? Nangamba nga nkwagadde papa okiwulira ekyo? Erya ddogosi teryali mpitanga nnyo. Nga limpita mu bayaaye naye ngere wakampita papa. Kati omuwala oyo ankwata atya omuzimu? Omuwala mukiso yankwatira omuzimu. Bimanya mazira ba video na kulaba bintu bitambira webitambula ku social media nentya. Walo mukisi yankwata omuzimu nenze saabuuka. Takwata atya omuzimu? Omuzimu bagukwata batya? Nawunga ebya ddala. Nobanga atakubangako kisi. Atenga wazikuba kubadda. Ndi mpanvu. Njaga njikutandikire bulungi. Saka njigenda maaso nga njiddama nga njanjive bulungi nga byatandikira. Kati uyankwata omuzimu awo mukise tumaida kikanga bbiri. Naye nga tayogera. Naye omuwala oyo lasita ayina ekintu ekyenjawulo. Bwe namala okukwatamu nti. Nasiima. Owulira? Nendiriiti nga bulijjo manya ennamba. Owulira? Bwe muva ku kiisi. Nandi kati olaba. Dog city. Olumi lw'oyogera abawulira bayinza obutakutegeera. Kanzire ku kiisi tutulawo. Bw'ova ku kiisi weeyongerayo paka kulya. Bw'ova ku kiisi awo asooka ambuuzaamu muli bayimbi. Mugamba tuli bayimbi alaba ekifaananyi kya leediyo waggulu nga kiwange. Mugamba tuli bayimbi nga mpita papa. Kati awo nze nga nange sikyayogera ng'omuntu. Nebuuza kiki ekituse mu bulamu bwange naye ate nga ndi mukwagala. Ng'okwagala kwe ndi mukko kuli waggulu. Kubaawo okubuliri ate nga nze ataawa. Nebiggwa bulungi nnyo lasita. N'olya. Nendya ne nasiima. Nendiriiti nga buli muwala. Gwe wali obaddeko naye mu connection. Nenga manfunye omuwala ngenda kuba music. Naye omuwala oyo wetwamala tuti yakaaba nasikala ngamba tonjagala. Yakaaba? Kuba nze nga siremezaamu siri muntu ayagala sekisi mungi naye nga oyo omuwala ajja kunyumiza nga totuuse maaso. Sinyo omuntu ayagala sekisi mungi nangamba tonjagala ne mugamba nkwagala naye nkoyi. Nakaaba nasigala mu buliri kibaye kati ffe nze omusajja yenna wamaliriza ekintu ekyava buvi mu buliri. Nkomawo ng'omuntu. Kali mukomawo ng'omuntu. Ate era akomawo. Kiisi kwe kwavanga olutalo. Kati awo nga tubeerawo kati ng'amala agenda. Yagenda teyamalawo nnaku ssatu yamala ennaku nga lumu bbiri lumu njijukira bulungi omulundi ogwasooka yamalawo nnaku lumu. N'agenda emukono. Omukono mwalinayo botiiki agenze kukola. Yafunye omulimu
Nemi nemi yoku no nyaga na no nyezami kwa loje. Nenga je mikwa na jina kusimu. Mikwa loja jina kusimu. Wali wogambye ntino omwala yavambo lirina akabambo tonja gala. Ngate kwa uli rokoye. Wali otambu dedachika meka. Kwa inzo kwa atambu dedachike mu omwala angatashi chikiriza. Ye yalina ekizibu nti watambula ng'omusajja ye nga takuta storage. Yali ye nga y'omuntu nga takuta. Mm. Naye ng'omwagala nga tonda mulagambo omukyayi naye nga oba omukyayi nga yakuzzaawo. Yankozesaakoko n'ensobi n'enkola ekintu kye nali sikolangako naye nga si kya bubi. Nga kya nsonga ezo nene kisukka. Naye omumaaso. Kati ata ungambira na ye, na inga tenga nsiyo nemu nonya nga ze simanyi. Nsiyo nemu nonya, kufanzi uyamalo kule mindu ebyo. Video jena kusendi kide, yali homo December hao. Ochuli dacha wali yu wali yenibi, yani hao December hao unga kwaka hao, kwa munu likuwa kena kwenu wenda mufuni, ya mufuni ya mu December hao. Yani video zo naze hindi endeleza he. Oja kubo oziraba. Kati, nani nguzo kusweta guwange? Nasta? Nkuhuli da dog sita, nwe nsirika mbanze nchia kuhuli da. Nguzo kusweta guwange. Kusweta guwange kulunji nguguze mituwale etano, guchukubo kukuhuala vye. Demu akutuwala. Natuwa ne mjoze bili. Umundi oguso kanatuwa layo ni panti, na yamba ni panti ya chali wange jama. Wajama de tunatuka yo. Kati yao nze nengu kubamu firudi kubanze ni msaja tawala musite ngao vimanyi. Nze kubanze ni msaja mtembe ni tunakava screen guard charger. Nekuno kuliko abantu wabamanya abandaba. Olaba. Kati demo watu alengo yezo. Nepanti ya jama. Fetubivako bibula. Fetubivako kale fetubatu manyo wengo yu ya lutunze munga vimanyi. Kwa fetu wa suwa wavuka nga babidi nga noyo mwala abila waku satu. Nenga jamo lumu avao. Na kuwa gap. Na mpa gap. Nenga tuwali tusuane jama wange. Kati. Noyo mwala ya tuwali ngoye. Nasi mbela nenchukila muko katono. Nenga sibuka. Na koma uko. Kati uya koma unga sina bulonji sente. Chale mkusoka last start. Ninache nchenela bido kugamba. Na mkuja muko kungoye. Kuba yali anyirira naye nga byalina tebinyirira nga alina biziko bebindyunya binigiina. Kusawo olodi modo kale nga nze ndaba ndabisamukko. Ate nga nyamuli awa kuzigadi zange mwala anyirira. Kasita musaba wala banyirira babi. Kati okutwala engoye ezo kwe kwava olutalo lonna kuba lasita obulamu bwakyukiraawo. Demu yakoma nga sina bulungi sente. Okiwulira ekyo? Nkuwulira. Ne nkwatamu? Owulira. Naye nga ebyenjawulo ebyo ebyalina ye ng'omuntu ye. Bwe muba mu buliri ssaawa nga mwenda. Alina sitayiri ekanga naye ate sitayiri eyo ye. Afukamira n'asaba naye oba tobuwulira obugambo bw'abaayogera. Ate nga Luganda. Ayogera Oluganda, ayogera Olunyankole, ayogera n'Oluzungu. Zeze nimi sato ze mumanyi iko. Kati yao, weshiro, ina mustahiri yikanga. Sitahiro ye, ya kuzuku kana asawa yikanga kwe tobi tegira. Nga tobi tegira. Kati namba, sitahiro, chomza jajayo gira. Kati echilala. Demono, aina na wala wakangira. Uwa. Lester na mtu wala kejinja. Ene mbozi njukutu dekuba mpamu nyo. Nze ndirwe do kuhuli le mbozi yona. Newezi wana kusatu. Kanji. Kati mjukutu la njukutu andi kile wano wenjini nyewe. Atuali le ngoye tusira nao. Demu nga saba. Akolo wakolo vuntu. Tuzi na kuzaja na andaba koe. Anjole ze ngoye. Lester, enateta olabao. Olaba walonga batunda fene wano watunda amanda awe. Nenano nawe chotegedde nenano nawe chindu cha fechiri. Ngena la che besi. Tula nguluma. Lester. Nkuulira.
nafuna kutisi bakuba navawa onengende na tete toya katadike na tete mwenagua iyo niko chi ku toile kia katale ngarwachi ogwa ngaulumi overdose oba nze bamanyi bulunjo chuli lecho nagwa mungeje state gane mpunga ngo mtu afude nakoma obukominga nakamunguluze nga ntagala nempa izawe ebintu bingi echo nenchita demo wange simuloleza kati nenjija nenga nasose mumaloveri katalo mfune mali nasoka mali nenjituse waka kati nkoma wone mikwalo mfuna abantu benninyamu tugende tudaye na tete mpulira mulubuto lwechusamu ye ni muntu nyo muntu ayangu ilo bula mubwe nyamuka mukatale toilet nkolemu koko milimo ulua maranti ulua kutamanti ngo mtu uzikoti mtu kanjogere nambikako ngo uziko mtu otingo jamwe mpale umalilize milimo ejo nafuna kamunguluze nenge na nengubo mtu kuluji nengua hao na waligwe tonaluma kumuda hao wazizo kuwa alio lumi overdose nga ngulese besi tonaluma kwa wade sina luma ko okay tukoma mwene na tete na tete olaba waba ya maduka katunda ebimali nga laisi fikyo kuanga butano kati fetu kuma wewe jitugula fetu nonye mali ya fempola mpola mumbe ya laisi tugenda vibe zibelao abantu bazimanyi nenga ze nilamu kutia nagudemu eche katenga saa kuvinyumya kalina kubira ko jajja wange sina mama sina tata ne jajja wange ye buli chimwachi koze era munsi mwebaza nyanja kufanga nsimye nga yesi chisensingo yanda bilide mukubira muko nga jajja ne jo utoya katalenga na gudde ne mali dakika dakika ze sate gedde naye nagenzo zuka nga ndaga chindo chibadde ombadde mpunze kubala abantu ne babantu bategera Ekitoro jirabe yange katale kona kona weri wano wansi kuba emidaala okiwulira nkuwulira nasa na tete mmanyi naye kali ekirala tuguluma kati tuva oyo mwala ayita kozesa bikubwa yayita byagalirako ddala naye nga gamba muze alufu zimukuba nga itakoza bikuba nga naye beri mu buliri naye nga alina ebirowoozo nga y'omuntu nga ne bakyali bange bakezaako okumbuuzabuuzaamu nga w'obimanyiye naye nga nze yankola biwanvu sikyalina kyensaakumanya owulira nkuwulira awo awo lasta awo olunaku lweninganga lwenasemba okulumira okulamu bwange ku sente zange awe nakoma enkero manye kyaliwo simanyi gomulira enkera ye yagenda ji yange eriko Dogo City 32 ochuli lecho Dogo City 32 UDX bila namu msavu stroke T ochuli lecho eri ku polisi nate n'oligenda oligiraba aweri pikinina kadi yayo naye bagijje waka ne batwa ba ku polisi naye bukyanga bagitwala sigendangayo ate nga sente mbadde nzifuna nga bagijirawo ki simanyi na nsonga kuba sigendanga nayo okay Dogo City awo tuvaawo Boda kangubuzemu kangubuzemu kubegeri joyogere ebintu tebigata bulungi Boda yongo mazo okugwa mukatale bade sokwa loku sabati ne kintu abantu banange abantu mbozi yange mujulira ne mujimanyeze omukazi nakakati omuwala sina mwejjamu ngazo omuntu kuba mutegera muli bantu bakulu ekyo mwesoke mukimanye bambi kuba obujulizi mbulina obukakasa buli kimu era obujulizi obwo bonna bonna ne ku mikutu kwebuli okiwulira ekyo
Kati awo mwala tuvude kubya pichi. Pichi yetu aliddua. Ochuli lecho. Ngoli ya rasta. Mfuna mwa kubisende sente, mfuna mwa kubisende sente, bikava nsubude subude mu kubayo business yange. Yosi juwa hiza, yoba ambitegua, yosi juwa hiza. Business yange tegua, katundelane katunde chonchimwe baza. Ngena mwe jinja o. Kati ya jinja o, insulabaita wako gulini sama. Kati, tusula uwa vili. Noyo mwala, nezu wanukuloji, mamanyi kubandi mutembeyi. Udenga asula asula o. Kati mwala asula na ye. Kati omuwala, omuwala jinja ya kusisinka na atia wamanya atia agenda jinja na omulumba storage at, ya muku vile simu nga ali mkono nga wabe wanga asura mkono asura mkono obachi leka kubotiki nenge webe nane nata antuwala yo nenge ulamu we mbili mkono nga okufaya jamu ulamu wangeli mchalo ya vayo kubanga na yaga manaita vasite chichundu ya lia chokera. Ngali mukono kati ave mukono ankubira mukubai ebyedda omwala lya saba sente ngo hizo kama mayembe. Last omwala njogera nja katonda last omwala tena tayamala ko wichi nga mirundi ngera tansabye sente. Olumusamu wa kuba saina. Last omwala oyo yali yande kama bachi chiko gamba. Yaje jinja. Last omwala twala omwala kubala je baita lonies. Ngalwa akawala akamumanyi ne omwala yanimba. Nanga mambo akakawala kogera luswahili bye kogera tabimanyi okiwulire ekyo. Kakibanze namo luswahili oku street. Mugamba kayite. Ye changa akawala nkese nyo kwanza akala mbala na nika laba bulabi. Ono ye inzokuvaina nabela loyo mwana nakakati sikwa nanga kumuwala. Tugera tuva kuloni zawe uloni zawe o vibe. Ezenja ulo muke ezimu. Neku gundi guinsa male wa o vibe. Mbeli bala ya mwenge. Kati wawetu sula mwala mleda gwini sama na inga mbuza abuza alinganga mutani nganga mkulu ngobongo mwange wesiba. Nasta gira chichendi nacho atenga ngele ku street. Nasta bacha patibo naba gambalasi checho nga naba batu naba sima atenga nzenango lumu naba mulu njo lumu naba mubi. Kati hao tusula mulu ojeyo tuasula mwena kusatu kubana omulezi na mwe mituwale isatu. Kubanza kugwini sama bambi baine nsuza jebansu zamu. Ena kuzino siyeri. Kubamu nanyini wayo mtu mkulu ya tege rembera. Kati otusula mulo jina kusatu kubaye omuleza kula wa mita fadi mwe mituwale isatu mkamba fadi. Temu wangajia ye. Nesa kula bise musina sete. Uchuli lecho. Tu ingila mulo ji. Nkuhulira Esther mulojo omotemali munyo byamanyi bikanga. Naye bikanga byali wochino tewali kweba kapako enkya buli omu okwesonyiwa munne nze nengena nenkola ne mulekawo awo nenkomawo ekiro okiwulira ekyo temwali muki olunaku olwasooka olwo twayingirawo saawa nga nnya okutaano nga tuva colonies. Nee, tewali wonyo biti sawa mkutanika, nae sawa kumi nemu. Kemina che mwakola, mwebaka webas. Aha, kumi nemu. Taka nga sawa o... mwao. Nga zena ite nga tuwebase. Nga tenga tulinga nga abanyumia. Oma nyo kwebaka ngolinga nga... Mweba na kuita nebaku, lasta nga webase. Nufuno kwa galo kujita ba nengo linga kani nengo weba se nengo linga nga inabiyo uli dawa kwenye nalinga kubidwe nyo ba alota kati nenga tuweba se fena nenga tuwe nyumiza. Oyo mwala no limkwata no mubuza nga wagenda mu toilet. Mwajia njogele bigambo byako ze mu toilet atenga sibira bya atenga bitufo mwala nange nantia. Ushuli lecho. Kati oyo mwala kumba tenga ye wanja ulo. Nga wanja ulo atia. Uwe mukanga mugwe. Mugwe. Wakale yalimo mitu yoku sadaka ye. Kubanda gamu tuyange yoya jitu walida o. Nolula kuruwa soka na kakati.
Ochuli necho. Ne munyumbe yo made saba lumoja genda yo munyumbe na tete ogenda ku. Ne police yo ne bintu yena bino bijye bulunja abantu. Kube byo bijja kuba bikirizibwa obiteka mu bifananyi. Ati wano omuwalla. Tuli kugulini sama tetuli na tete tuvuddeyo. Tuli kugulini sama otweba se tulinganga abenyumiza atinga tuli bibuzabuza. Kati kumacha muri omu yakera nakole bibiye ngati wali anyega munne. Ngabe filimu ya Nigeria wabera ubine byakasirise. Nanda babye bintu bindi mu bintu byakasirise. Ne fudengo omuntu omukulu. Ochuli lecho. Wena chapa nakoya nayo kamuli. Mukolele kamuli. Esimu yange jina nini ne yasoka. Okwavune ne video ezo aya account. Esimu baji bila kamuli. Last obukaka fomu na kaka sabantu. Bade ngusabuge ne ku police ye kamuli. Police ye kamuli yo ngayo bambye njagala kuvira dala kuba kulu bonna. Bageze zako nomusibe goba nomusibe twamukwata. Musibe eki? Omusibe yabbe simu. Last nkuje ku ntukuje ku gulini sama. Kumacha ngeze kamuli okola. Kali uleke simu kuchaja. Ize bisamwe gali ndi mukola ndi mukutembeya bichi bichi ye. Ngolera. Era baka muri bona bana bampagide bambi era soko simo kubeba za bambi nabo bampagide. Na police yenyini nyini enjaga lokumanye manyi. Kati oyo muvubuka yaya chajinga masimu naye atenga sina nyini duka. Nenga ali mu stylo zange nga omanyi fetwe wagira ye. Uwe simu ebula. Kaunge zinga nkomyewo. Nga byo kusaga. Nkuulira. Olowooza mwa otandika okutya atya mu esimu yange ebuze etya kuliko music wange omuwandiike era sanze pandikamuko ku music. Esimu ebula sitegera kuliko video ze okiwulira ekyo. Naye nga mabegako eri yamponingako njeyo video ze. Ku TikTok. Bwe zinandetera ebizibu nzaana amanya. Yangama nzijeyo ko. Kubera video zona zigoberera ku akaunti yange ojja ziraba. Zona kwezirinze nasa sina chekweka. Kati tuli kamuli tudeye kamuli. Mvubuka ni mu stylo zange mulekere simu ngena nkola mwe kaongezi na nkomawo. Sawa nge mwao. Kubata kisize kamuli zigwao mangu sawa nge muziba wabate wali. Kati sawa nge mwao. Omulenzi simu atata ni kabula. Nsula muloji kamuli. Kanzile mukubile katona. Obado gani nga tuli kamuli. Tuwale tuli kamuli ku polisi. Kamuli ku polisi babye simu yo. Yangua. Polisi bajibye. Nze nsuze ku polisi e kamuli. Naye kumacha. Ngede ku polisi. Omusirikale baba. Nali bali bangula ko nga polisi awotundira oba manyi. Manyonyoddemu. Kolo lwennyini omvuka bamukutte. Mvubuka suze kamuli nze katikolo navayo. Katevi wedde. Na yo obuzibu nze sasobola kumanya kikyende sema bega. Engeje sasobola kumanya tenga nina omusango na ino omusango munene nga naye alo omusirikale anjagala ye. Nenga naba sibifaako kuba nze kuvira dala ku DPC we kamuli anja tanina ko obuzibu. Kuba nza muguza ne kava bichi sweni gadi bikoze bitya. Esimu yange yagendera awo. Ono muwala. Aina ekintu ekyenjawulo atakisadde mu bavubuka tuwera abavubuka ekikumi mu ggwanga. Kati ekamuli esimu ekyo ekyabaawo ku simu. Esimu ekyabaawo. Ogiyunga otya ku muwala kuba emboozi njagala ya muwala. Omuwala yasooka kunkanga. Njigyeyo vidiyo. Kali mu kujja nejjinja naye nga yankangamukko. Njigyeyo vidiyo. Kati awo. Nga kukanga mu ngeri ki? Nga ankanga njeyo vidiyo wayo sista we mbu yagenda bweru bichi mbu ye yabirabye nga alina omuyaye ate ye teyamanya mbu yaliko zaalufu. Nga mbona omwana musiru. Kati simu awo enkeera we yabulira. Era ebintu nga we mbikunyumiriza. Onaye omuwala ensonga enkulu eri eti. Omuwala kintu kinene nnyo ate si yabitukola.
bivira dalewe walaje tutamanyi ye na abikola ye yakola. Mm. Na ye bavubuka banji mu Kampala balinganga nze nsaba mubayambe. Abakola kyo muwala ekyo kintu ekinene. Chali wange. Mm. Wena ninsula na ye. Mm. Esawa zino sisa chogela konga nchileta buwe nchone choe no manya kati awagiro muimbi bize sigino abategede bategede. Mm. Awagiro muimbi bize sigino alimuchalo. Mm. Chogenawe ne mama wa ne mama we mutia. Mm. Bandi kong ningange ya yono mwana. Mm. Nwe nga vya tukau vyo na vena kati wetuzula mazima nga tumazula baku maulili agamuli koyo muwala. Bize sigino chogamba kati omuyaye yavako kubamba njagala abantu bategere ngo nga ochigambi awo. Mm. Yali wagira kamilioni kana wagira bize sigino abata chali mugwanga. Mm. Chali mugwanga kati bachitegeda abantu. Mm. Kuba oli bladi wange. Mm. Ochulire echo yali mujalo naye tali mugwanga kale bize sigino chitegeza omuntu abavuddeko. Mm. Nge midooza yevude mugwanga, nge ndooza yeri mugulu, ngaloze mitu ebye nja ulo. Mm. Eee. Okay. Kati wechiri na yali wa mama we. Mm. Uchuhuli lecho. Mm. Feche tuwa gala just yomwala tuyambe kufe. Fengafe. Mm. Fetuwe koleko mungkole ye nja ulo. Tuwete na yomwala tusibye nyo. Kate chitegeza kwe binobie yazuku kangana asabe chiro mululimi rota tegera. Hey. Olowozo mwala ina HDDini obaya cheruminati wabi chibi ya watekamu ya tuwale ngoeza mwali. Nenda ga mtu yangi sicha ajina. Nenda ga mtu ya jitu wala. Atena mawe gabuke degaku banga ndaga mtu za abantu njinji nyuzi atuwa idena abantu. Haba saja abatekamu buchupa. Obo buchupa kadikati ya kakachupa kali mkwede TV kakakunyo nyole. Yari haka ina. Nakaba mbo butunga sanitizer. Katinga ukesi gako uli obugalonga bwana na bwewe obange tadeko muno uli nga bakusaze enjala obobuzi bwe bateeka ko ye. Mm. Uli la vibe bwetyo. Mm. Nenga akaina nenga nga bakakusize maso wano ku machanga we base. Mm. Vibe zobera musebo we bake paka saa mukaga utalinga lo mugamba. Mm. Zero sigenda kola ngena ko uzuka saa musa kasama lo kusiga kantu wako. Mm. Kati yenga rwacha kakusiga le mekola nga omuzanya gwagala nyo storage. Oli dem kale yali kale oli dem oba yali anonyo yaina yenga yesha anonya. Mm. Bwe chamulemerera. Mm. Yafuke ekintu kunsi. Mm. Ati yagenda musiba. Ne batuyambe ba mtu wefe twetase. Katika nguzeyo dog city. Omuwalo ono tumulaba maulire gabuke dene mbozi jentaddewo. Aha. Nga asazerandirodiwe ensingo. Aha. Ayagalo muta. Kati goli no muwala polisi tewategera konti muwala na bamunonya sategera we yamara kola emisanga ejo. Mm. Noza waita myezi ngebi na afunanze. Mm. Owango omwezi. Mm. Bange lyo lyeko bamukuba yo gundi eiseko mwaka. Mm. Atenze na mufuna mu December awo. Mm. Ali na gola bakati waise we myezi nga mekanga mukaga awo. Mm. Kachitegeza wali mu myezi nawo. Mm. Yali inaje ichaka we yapangi sizo bawo baya inaje yali oba kugamba yo naje yali oba yali mukono kubaya yeso lizo zonazo naye. Mm. Mukono we wali amanyi. Mm. Chovala kagamba abafudde omutwa wagamba bwati mbu abafudde. Mm. Bu omutwa ale mukono. Mm. Mubono lobikula kula mubaba mumanyi. Mm, nga bwakugamba. Nenga tagamba tino walowe waffe kubaya twala kone mukono mulabamba. Mm. Ne mukama twala koke wa magoli we mukono. Mm. Ne bachali bange tuvimbe mu. Mm. Demu ya Ghana. Mm. Yakutwala mukono kulabamba. Kulabamba. Omwalo ono yali yetunda. Omwalo ojo. Mm. Yali yetunda. Mm. Mm. Wao gamba la bamba nze ndi we mukono. Mbande gira tutegeza. Mm. Mbuza lwachi. Mm. Ya twala ko ku best, enga best we waffe. Best natete. Ebisega. Akutute kula bamba, akutute ne kubesti. Ale ne chilala. Mm. Wa kuchawa. Mm. Akapiro yambala kampaka. Akapiro yambala kampaka. Yaina chivibe cho kutabukira ngo chalo kutya kale. Mm. Nengo labo soka kubano kata no kata nenga kaina vibe ne kuteka mwe sio kutanga no ba mamanyo kya. Mm. Eh. Akapira ngo kambala kolachi. Okuzanya. Eh.
nga wabanyi wabanyize yanyiga wanyigo yambala kapira kumpaka awo kibaki mubanja sexy aha kali atawo mmm lolutwe soko jiraba mmm omaliriza nga tovudde ku lulimbi mmm neddako bwotyo okiwulira ekyo mmm neddako bwotyo mmm ogendo muvaako ng'onywa amazzi ng'olina kamunguluze nga tosala fuluma wabweru nga ofuluma wabweru sanga 12 akasana ako nga kakunyumira mmm kalo yalina obulamu bwe kati sebo mmm dogisite byonyonyola mmm olinga agamba nti kasita omwegattako waliwo ekikuyingira naawe kuba sebo lutu emu 2-3 nyanga tovudde ku lubimbi kati gwabanyi woogajyewa kino nsabye busabi bami nkigamba abantu mmm banaye buli muzadde mmm ali ku pulogulaamu eno mmm buli muvubuka ali ku pulogulaamu eno mmm kyekyo kyonna kisaana otwala obulamu bwange naye mbasaba pulogulaamu eno mmm eita sakugwa nga obanga mazovaawo kuba nze ndaba kino ekintu mmm nokyejjamu gw'oba toyagala mmm ogezaako kibushinga abantu bakuyambeko naye gw'oba toyagala mmm ee kati kyogamba alinga gwe yakuteekamu ebizimu we omwegattaka ayina empewo zaakuteekamu akuteekamu ebizimu kuba engoyezo wazitwala mmm yateekamu ebizimu ne jama jama yasekera mu lujja okumala edakiika nga 7 mmm sawa namba sawa n'okusoba mmm nengera kuduka n'enkomawo ne musanga nga aseka nga awesa ati omuntu jama muvubuka mulungi anyirira anko jama naye yakwatamu jama teyakwatamu mmm naye nagenda ngeyo kugundi muzisituwa mmm simanyi kyabaawo kyenze sokugamba abantu mmm nze simanyi kyabaawo nenga basigalako ko nga basigala olumala n'agenda alabika jama yakwatamu waliwo sitoli endala mmm ave mukono mmm ankubira esimu mmm mugamba gendo osule wange nze okiwulira ekyo mmm okwagala nina kungi mugaga nosule wange kasajja mawo jali angamba asagala kusula uwo nze ngenda mu lodgi mmm nasula mu lodgi mmm waita bbiri nankubira nangamba ali kati anyiga masaji mmm kale ng'ebintu bye kale nga nze nakakati olaba mmm kyowa nadde nkyayagala kugamba abazadde nenvaayo naye kasooka nzire ku kyabazadde mmm abazadde mukuume abaana yonna yonna gye muli nabo mmm kino kiri Kampala mmm sinakiraba walala kuba nze ntambudde Uganda yonna ngimanyi mmm kizimu kiri Kampala te kiri mu Banyawanda n'Abanyankole mmm muzimu ogw'abakazi ogusika abaki abalenzi mmm ogwo muzimu ogukusika kalinze gwanyingira mmm sibanye baguli nvaamu naye mwegulie ndowooza nge yakyuka ndowooza yo yakyuka etya yakyuka nga si bino byagwa ddalu mmm yalemera mu kwagala era nakakati mmm oyo omuwala obanga amwagala wadde taliiwo olaba olabaozaako totya naate ng'osooba ng'oli wantu akanoneka kuba n'otya mmm naye ye totya nina mbozi gye nali nkozeeko mmm nga waliwo omuvubuka nti ebintu bijja nebimukozesa naawe kikutuukako nze tebyankozesanga naye mmm ng'osula naye mmm kaliluli wali kugwinisa makanguzeeyo katono abantu banatusonyiwa mmm otaba ali mu bbaala saawa ennya kulonizi mmm netujja kugwinisama mmm awo kuba singa kye nakola mmm ate ku maca ne tunyumyanga abantu abali ababiri mmm naye ate mabega mmm ayina ekintu kye yakola ekyenjawulo kitya awe mabega mmm wallahi kino kankyogere nsi ezisobola okutwasibwa mmm oliddemu mmm wewebaka naye namubanga abanyumya mmm osobola okwemaliramu ate nga obukyafu bungi ate nga kwa nokuta sikutegedde demu wewebaka naye mmm osobola okwemaliramu obukyafu nga bungi okwemaliramu obukyafu nga bungi mmhm ate nga wakuse nga wamukuse mmm akati awe omunyumya ebintu ebyo ogenda okeera ogendako mu kiigo owulira muno okwatira kwatira mmm kati ng'omusajja oba omanyi mmm sokoleke munyumya naye nga mwogera gwe n'omalanga naye tomuliimu aa
Kati ye na akola atia. Ka ye na asirika awabata yogera. Mm. Arela robato ina ngula ko mbozi ko gamba ina nga ebintu byakola e. Mm. Nga nawo mweso nyuwa. Mm. Yasogera mukasona na imirira ati omuli kumwati ne umbati amagulu akutunulira ati. Mm. Atakujja ko maso. Mm. Neshe njawulo yangamba ko kunzita. Okuta? Mm. Mhm, nga kutira chate. Kali mukunzito manyi chakache na mudamu. Mm. Nachali wange na yebine bintu abimanyi ko yita bili mna abimanyi ko kubayi chali wafe. Mm. Bamwita Tiago. Mm. Yangamba gwe, ko yita dogo sitenze nja kutanze ndi mubanda bichi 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 bula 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 eh. Mm. Demugamba zo zitanga kuwe mitwalo 10. Nenga china yogere chigambe cho kubanga zo lamu mange sibira ko muntu aloza chintu echo. Mm. Nenga ndaba nchuse sitya kufa chokanga nchayi miride rumu ya fechari mwe bintu byo na uchulire echo. Mm. Naka oli demo wala itasala bya bugagga byo. Mm. Na yabibuza. Bamugamba wakuta ngo mu mitwalo 10. Nga muwe mitwalo 10. Atengo mazo kufa. Kana nekola kole video muna ngamba. Mm. Mutunde ku TikTok mutunde akakadde. Mm. Bakwa talaye ko kama mbanya nyakali sokotogele ku bazadde nga sina genda. Mm. Kuba itageti yange. Mm. Abazadde naje muri ba minsaba busabi kintu kiri mu Kampala kizimu tudafede tukimanya abavubuka. Mm. Ebuli asuke myaka 18. Mm. Wafuna omwala wenja olonga mulungi nga munyarwanda. Mm. Taso mwana wo. Ochuli echo. Wati wesibye kugwango no mwala wa gwanga chi. Oyo mwala. Mm. Munyango anatunga ngaba nyarwanda linganga munyango. Abuzabuliza waine nimi za yogera. Ebintu ebyo bifanagana abatuma nansonyuwa. Mm. Ebifanagana. Mm. Ono chaya ukanako yasibasibe mviri. Mm. Na wali wali obaye tribe na leta sibasibe mviri obaje baita bati anenge ze tribe bubiri kwekuli echitufu. Mm. Obalanya awo kawe tufira kwa baba wala. Mm. No tafuna silimu ofa. Mm. Nje sina ndwade nnuma. Mm. Mm. Na ye birozo byoka byoka ye. Bikuta. Mulola bo butambi boyo muwala. Mm. Oka mana ila bala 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 ba. Kuba tusubira kawala kanyirira. Ate ka tuuka ne kabanga kakadde. Ko gamba bananga. Mm. Na ye nga mbadde nsali kusonga ya bazadde ekizibu kyaffe kali kiri bwe kiti. Mm. Abavubuka mu Kampala system ya chuse wegendereze. Mm. Omuntu andaba inaina wegendereze. Mm. System ya chuse. System ya chuse kuvawa. Kwa kwa bya bintu ebyo. Mwe biri bingi tebiri ku bakazi ntino obantu no bavubuka mu bakazi. Mm. Bali abavubuka bali obaku ku sente obaku chiku chinene nnyo. Mm. Chinene nnyo apartment nyingi. Mm. Kati enze no yange. Yunga wengkunyonyo denze jenalimu. Mm. Na yu mvubuka ajiwona atia wabaji ingira atia. Chenjaka uleka ngangambia abantu. Hey, ajiwi ingira atia ila ajiwona atia. Okuwa no mwala mutaksi oba mbala. Mm. Awu ingira. Mm. Obanga bo. Nengo no mwala yagala kugata ulunji. Kwe mwala waa kugata mbo kuchiavika. Mm. Wakupe simu entwala mkonga o chitegede. Chitegeza. Simu kutwala. Nga wachitegede, olimu yayo wachitegede. Mm-hmm. Mm. Na henga, mm. Kati wa awomu kwa nilaba kuyingide. Tuwali chilala. Echitegeza wawala wali mchibuga wano. Bali nebizi mubiabwe. Ngeba kutegela mubala, oba mutaxi. Aha. Nemutaxi. Mm. Droni. Mm. Kati, alene chalo chifuruma otia. Mm. O chifuruma chizibu. Mm. Kubana nge sina chifuruma. Otegera ne atato saa kukula chindusho na chanja ulombo ufurume. Kankubuzi. Mm. Okufaye wapa kuono umuwalo. Ogambia yani amanyage? Kereya li manyiko. Didi wa? Kereya. Okufaye wapa kukereya. Waliofu nyeyo kwa kawala akalala kona. Nimuenda tovachi. Tewali. Tewali. Yakusiba hao. Kaya no gamatino vangene. Oba ngule muko vante mese. Mustahiro ye. Mm. Ato choba la vibe. Mm. Kati nze nguruma na muna ni nguruma nenja, kane nguruma kati mziki ya labu zikizi. Ah! Sicha ina kwa gala, kwa vamu, ate oboma nyi, ulila. Mm. Sizimu chichi kuloze sambo, goli kuchitufu. Mm. Neba vuka wano baba gama, nenga goli kuchitufu, mwana takuloganga, kwa takulanga chindu chicho, chitegerecho.
Edegeza wano weyakubira kisi no gamba yatwala omuzimugo yatwalira amanyi gogo nakati olinge yatomerwe endiga. Kati nkugambye? Pozi konga yeye kayeka, teri mulala. Yakusiba. Teri mulala. Owai, Dog City. We wategeera nti omuwala ono yakola emisango gino gye nsuubira nti nze mbadde manyi ne poliisi yamukwata dda. Wagendako ku poliisi omuloopa obaki? Omuwala emisango egyo ngitegeera ntya? Emisango gino akagitegeera wiiki ng'emu emabega. Wiiki emu emabega? Kati nze we mbadde nankunyumiza. Story yaliwo naye nga nze sibuka kuba nze mu kusooka yalogerawo. Kati kuba wano, nze kuba wano. Nange bankuttekutte mu kkonga ab'enganda Ogenda weebuusa. Aha, kati nange okuvaayo ne njogera ebitunga bino ebyaliwo. Kubanze n'omwala mu bifaananyi muyina. Ne baabaagala byonna byonna babirabye. Naye obuzibu. Okibaamu tomanya. Ate kati kati olaba nti nninga nga ki naye nkyakirimu. Oba owulira mulinga obulamu bwo tebunatereera. Aha, kubanze jamali mu kyalo la kaakati njagala ogendewo olumu omulabe nako musajja wattu embeera amusukkako. Ah, kale. Nja kuba nkuuliza mpereza ku bifaananyi ebyo. Kale. Asobola obiteeka mu video. Kati omuwala gwe walabye no story. Wategeera otya nti y'ono omuwala kano akafaananyi ke balaga mu gundi. Kale olaba ka akafaananyi akamu akabukere TV. Akalira kali mu Sigida. Ako kade kambuzaabuza kuba kade ka vinga ke kagendawo. Kati we nabuukidde kano akafaananyi akalala. Ako nenda be mumwaje ne mulaba buli kimu ate nange mutunula maaso funa muziri fiinge ez'enjawulo. N'otya n'ogamba y'ono omuwala yasala omukazi. Kale omutunuulira Osala teeka muteekako nno naye olina ebintu by'olowooza ebikulaga mbu ye direct. Kubanga kati gw'omulaba kati gwali eyo ye. Gwalaba n'osalawo kyala suse kusindikira. Kati ndowooza yange. Ekitegeeza naye waakabuuka. N'akabuuka nnaku nga ttaano. Ayi. Nenge yonna yonna byatuukangako. Ntegeeza bulijjo wabeeranga n'omutemu nga tomanyi. Naye ekyasinga okunnuma kugwamuko mutoyi. Kugwa mutoyi? Gw'osuubira nti bizimu bye bakusula mutoyi? Bizimu bye walayi kuba yagwa mutoyi. Naye ate nnaku zino blood ebirooto byange byakyuka. Kati oloota birooto nga ki? Maanyi oloota ebintu ng'olinga nga abuuka, obuuka enzizi. Oli ku ttanuulu eringa ng'eyemenyeko ate eringa ng'eyiika amatafaali galinga nga gakuggulira ate tegakulumya. Maanyi bintu bingi. Naye ng'okakasa tokyakaluma. Kati ate vaibu osozifuna. Vaibu n'ozifuna n'okola otya. Oba tokyanyumirwa bulamu. Oba osigaza amakubo abiri ku nsi. Kati gwe n'olaba abawala okuggyako ye yekka. Ye yekka. Kale katukusabire tulabe nga oyambi bw'oyongera okubuuka. Kati olaba wano. Kati nze wano kati nayiga oba oyinza n'okukola essaabo kati nga omuntu nga nze. Otandika okweraguza. Kati wano ate nze ninga ngalaba muze naawe tugenda kutukako. Kutukako? Mutukola byabwe nze naawe tugenda kutukako eno sitoole mutugenda kutukako ate nga si mu kuzikira ate nga omuliro gulaga kweguli. Kale nze nina ezo endowooza ate ne zituukirira. Naye olowooza omuwala naawe teyakuteekamu ka bizinesi gino mpola? Tekaliimu mbuuza lwaki? Lwaki? Nze bino ebintu bwe mbikola mbiteeka mu bannange bannyambeko. N'emikwano gyange nagisirikira ebintu ne bagamba bwe mumanyi oyo omuwala musooke mulabe yeye. Okiwulira ekyo? Ekitegeeza ggwe walinga n'omuntu nga tomanyi nti yeye. Wagenze olaba akatami nga kayiseeko n'omwaka n'ogamba lindako omuwala ono olabika yono abadde nange ate nange ntandise ofuna ebizibuzibu. Kwekwebuusa. Kwekwebuusa kuba nze olaba nze ndi musajja Omuganda. Manyi kye bayita empewo. Kati nze tewali muntu agenda kunnimba mudogo kiti ovuddeko Kati empewo ezange tezaali zikozeeko nti n'oba kulaga nti n'ono omwana we okitegeera ekyo? Kuba nze famire yangambye. Nze jjajja wange yangambye ekintu kinene mwana wange. Okiyingiramu kasita weegatta naye. Nsaba lasita.
abazadde abo obanyinyonyole mukko bulungi otereze ekintu ekyo ku baana baabwe batereere mukko ngenda banyonyolamu naye n'abavubuka bannange emikwano gyange gyonna tuleme genda nnyo ku bwala bulungi bane twagala abantu abatwagala naye nadde muwale nga njagala ebiseera ebyo oba namukyawa naye kati ate we nnejjusa bannaye kintu kibeerengako omu waakiri omuntu ku kkumi omwafa omwenda basigale kuba kanize sikyatya bintu byakufa byonna byonna bivaali mu kwegatta gwe kasita omwegattako kasita akunywegere oba owedde kuba olaba wasalawo kale muzannye omupiira gwammwe yogerera ddala mweri muba muyina amasanyalaze gonna mwe muyinza n'okuzannya essaawa nga bbiri naye nga temutegedde oba essaawa nga mukaaga nze kuba natandikako saawa musanvu mpaka saawa kumi n'emu watandika saawa musanvu okwerya mpaka saawa kumi n'emu Dogo City gugambye jamali mukyalo yandibadde abigamba kale ngenda kuno ate nga simaanyi gange kuba nali sikikolangako nze nze si muntu ayagala nnyo sex naye oyo omwana yali guli omuzimu gwokusitula nnyo nange nemba n'obwagazi ate nga mpuba ate nga bannange bwe bamulya ate siwuba nga banno bwe bamulya n'abalala baalyanga bangi emikolo gyange baalyanga abalala tebali nateeta abala bali olaba ogusite soko olindeko kano yandenyanga nkaleke bwe kati kyasooka okola kiri ekintu ekya simu yo gijjamu namba za mikwano gy'emirenzi ate akubuuza mpola kati mikwano gyo nonna n'agenda ng'agirya mpalo abala babuuka mulimu ababuufu abagenda mu kitimba nabo bukyaka mwe bali ate bwe mbakubira ne mbanyonyola bankubira okufa obufi niyange yabavumbulidde ne bategeera nti akawala katuyunga kali buli omu Dogo City kiriwo ekinewo ekiti Dogo City abala batidde tebakyasula nawaabwe kuba nabo bafuna ebintu kuba tebagala bintu bye twetunyumiza nga abavubuka ne byetuleka naye waliwo ekintu ekisukka okitegedde wekityo wekiri kale tujja kuba tubabuusa abantu mpola mpola mwebale kusheyaringako nange nafuna obudde nja kunoonyako ontwale n'oli ogambye oli yaani njaa nkutwale ku poliisi enateete kutwale ku poliisi yekamuli kutwale enateete we nalimbeera naye nze sijja tutuuka kuba nze sikyalinnyawo ki ekikugaana ate okulinnyawo nze sirinnyawo n'ebintu gyebiri sikyabyagala nze sirinnyawo yakukyayisaawo nze yantamya awantu we nalimbeera n'emikwano gyawo nengikyawamu egimu era emikwano egimu kati waliwo n'emikwano egimu kati gyengenda nkomyawo bambi nga gyakolanga katwatono nze n'envuma n'enkolakyo kitegeera kati ennyumba ani agisasula gyewali obeeramu kubaennyumba yo batubanja naye landlordi naye atuleka tusonyiwe omuwala yabayunga omuwala yatusinga naye akimanyi twali bakozi twalina n'ebyobugaga yali abiraba kati naye kasa naye yeebuuza piki zaalaga wa naye akimbuuza kati agenda laba ekkuba piki ze zaalaga byonna byonna biri muwala ono agenda akuŋŋaanya emizimu gy'abasajja ate nno tobitunda ebibyo bibula bubuzimu ngeegyo tategeera kikyali kuna polisi yenateetawo oba onasobola ogendawo ojja kgendawo tugenda okola emboozi nga osobola okgendawo n'okolyawo n'emboozi n'ekamuli tujja kolyawo emboozi nga n'abasirikale weebali tekirina buzibu boy ate ekyo ekintu okoze bulungi okubuusa abantu asobola okubeera eyo nze owulira nzize nga nze kutasa bannange okiwulira ekyo naye nze ndimugezaako fuluma mwana yanteeka mu kacupa ndi mu cupa mu bucupa bwe yabeeranga nabo walabangamu abasajja abalala babeera batya aa agamba akola abo kali kabanga kafaananyiko oyo omulangira agenda ngeyakozera eddagala yalivumbudde yabanga n'emirimu atunda pulasitika mingi mirimu gyabanga mingi atunda mu pulasitika akola abo ate mubakola ebinyeebwa bino abantu bye balya kogambanga bingi nga bwe bufaananyi bw'abasajja b'olaba nga bwe bufaananyi bw'abasajja b'olaba bwe bufaananyi kabaamu takukkiriza kalabako naye nga gwoba okalabye naye gwe tokirowooza nako
kubana waba ya kuwenza yali nina wasolo kuwenza yali nina nga chenjo nga chayogera chenjogera ne video gendo zilabe Dog City chayogera chenjogera ku TikTok kansoke ngende nonyereze bulungi gero nonyereze emboze nonyereze emboze nonji wanike bulungi abantu bajirabe bajitegere kalimbuza lwachi lwachi gera ku TikTok yange nkadogi olabe bulungi toyina shota manyi olabe bulungi ngawe binatandika katabirimu ochuli lecho kubaze mukujja nasoka nafirwa muntu mukujja mu bulamu bwango yo muwala nyasanga mu birozo video kweziri ateze egoberera kale yakuba nkunonya ako Dog City kale obadde kuda final channel waliwe mboze eno jetugoberera Dog City yankubiddeko ne munonya ne tunyumyanga yagamba waliwo omuwala ekigambibwa nti agenda asike emizimu simanyi wa buli muntu yagamba agenda asike emizimu mu bantu abenjawulo abasajja bonna n'abateeka mu kacupa n'abeeranga bwatyo akulekanga akufudde zolo mu ngeri emu oba endala yagenze okulaba omuwala ono ng'ate poliisi emunoonya ekigambibwa nti y'omu oba yayinza okubeera nga y'oyo eyali agala okusadda akalandiradiwe sitore eyo nga yongenda kubanji kuteeramu kubukedde awo yagikola sitore eyo emboozi ya mwaka nga gumu emabega kyokka Dog City yakagitegeera essaawa eno so emboozi eyo ogenda kuba ogiraba mpola kuda final channel tujja kujinoonya tulabe nga tujiggusa obadde kuda final channel b in the no we out.